Yoweri Museveni never mission je baba waddo kutalo bati kyagulanye sentam meya weka sankati don't to sempebwa echo chimwagalo kola kyagulanye Robert sentam sempebwa te wandi badegwe bana Uganda afunya amawulire olukwe olubadde luteeketeekeddwa okusaanya omukulembeze wammwe gwe mwagala ennyo Robert Kyagulanyi Ssentamu president w'eggwanga Uganda nga bamuzze mukiraba nti Bobi Wine mukulembeze waffe era nga tumwagala nnyo waliwo olukwe olubadde luseetingiddwa Katonda yatutaasizza Bobi Wine n'atagenda zira kumwa nsaba muwulirize bulungi bannayuganda ntegese nazze ne mbabuulira ku musajja gwe bayita Tone sepe wa chiemba yali meya we kasangati. Nema bulia commission jebaba deba muwade. Olunako olwalero kumacha batu demu meeting. Nebate sebi ntu wanu wa manga. Elanga baba deba bitade mungkola. Tone sepe wa chiemba ngaline samota rubega mukaku. Maiko Mabike, Swaimani Chidandala, Netim. Werunorukwe we muwademu. Olokuta Robert Kyagulanyi Ssentamu nga mission mujikoze bwe muti era Katonda ya taasisa njagala ulirise bulungi era musabira omwagalo waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ulirise mbozi mukwano gwange wenna aliko mwena mukimanyi tu president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu musajja wattu yesulira magere era amakage yezimbira ngakyali muyimbi ne yewaye eri Katonda okulaba nga ja atulwanire nga bannayuganda munange okuva akalulwe kaggwa waliwo ttiimu ze bataddewo okumulwana kyokka nga balwana omuntu alwanirira ensi Uganda ebintu bingi ne bikolebwa ne baleeta n'ebituntu ebitategeerekeka sima ya red card sima ya biki ebyo bannayuganda ne mubibuuka munange mwami Besigye ne ttiimu ye ne banoonya omukuru gwe bayita Tony Sempebwa Kiyimba eyali meya we Kasangati ne bamutuza mu mission ya kafubo ne bamugamba gwomanyi ensonda mu mabali ewali amaka ga Robert Kyagulanyi Ssentamu twagala tukole mission kubanga akasajja katufukidde obuzibu era akasajja katulemesezza omugaati yatusangawo mu byobufuzi tukoze tutya Tony Sempebwa Kiyimba basoka ne bamuwa mission Ngabaloza Bobi Wine agenda wa Dr. Besigye echo nesija nechikuba ola security alert generator munango mukulembeze waffe na chikira kakati baba senti mama babi itungo Kyagulanyi aze ekamocha ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu nti base kamocha abakulu bano ne bestula Suleiman Kidandala Michael Mabike Tone Sempebwa Kiyimba Nemwolekera amakago mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nemutamanya ati kamera zaabaddewo. Nemutamanya ati zaabalabye. Nemuyita nsaba muwulirize bulungi. Mwayise mu geeti ey'ekyemmanga. Nemutuuka. Bwe mwatuuse mu geeti ey'ekyemmanga. Tone Sempebwa Kiyimba. Nemuyita askari. Bwe mwayise askari banyamulenge mwe. Nemumugamba omusajja twagala kuteeka mu ddiiru. Era diru jetuagara okore yenu wa manga. Omukuru ono ayingira sawa meka. Omukuru ono ebyokulya bivaawa ani alete mva. Omukuru ono ewaka ekiro awujjalirako wa. Muna ya askari n'abagamba lwaki mumbuuza ebintu bino. Nga mu motoka muina mu miliyoni kinana beddu. Miliyoni kinana beddu. Abakulu abo ne basiraga askari. Askari na abagamba na ye miliyoni kinana ngatidde nnyo mukama wange ya nesiga. Munange ne bamugamba biveeko nga muli ku live muli ku simu mulabe emikolo egigenda mase kamocha. Eranga mwe
n'ebigenderwa byammwe mabiko mabike ngabwe mubigoberera munange ne bagamba kakati chetwagala otubulire gwe ne bobanga tochiyingiddemu otubulira abantu bano betwagala wammanga nti bantu ki twagala otubulire ani afumbira Robert Kyagulanyi Ssentamu asika nagaga muntu tewala era bye mungamba lwaki mwagala afumbira Robert Kyagulanyi Ssentamu emmere ekyokubiri twagala omuntu aleetera ebyokulya Robert Kyagulanyi era twagala gwe wenyini otubulire Robert Kyagulanyi Ssentamu enyumba ye bino bwebiti ne bwebiti tolo kwa sikali ya badama nyito ne sempe wa chiyimba na mgamba mukama wangi byonna byombuza gwe ngobi manyi munanga abanyiginya bano abanyampi bano era mu lukwe runo ntegeza dwako diru weri egendo kujjawo cameras ezatekebwe magere cameras okuva waggulu ne wansi zigenda kujjibwa obunambiro era missioni abakulu bano bakubye ebifaananyi amaka ga Robert Kyagulanyi Ssentamu ne batakoma kuna abanyiginya bano ne bageetooloola ne batamanya nti president yali State House nti ebifaananyi byonna yabifunye munange asikali ne bamulemerako omwana n'abagamba sisobola kuva mu lukwe olw'okuuma mukama wange kwa mukama wange mwagala ng'omuntu kati kamba wa mawulire mbabye olukwero mubadde mupanga ulirise mbosi tone sempe wa chiimba jangu ku video njagala kubulira tetsagalo sagira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kati abasajja bano bade basetinze bwe bati esokera ddala bade wa planning okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu bamubale mu moto kajatambuliramu bamutuseko obulabe bana abalawe amalo mutuseko obulabe munange babuke ganswa borekere mu bitundu ebirala bo bakivemu bakirekawo bagambe aba ADF bebasanyizawo Robert Kyagulanyi Ssentamu abakulu bano batudde mu meeting eziwerako ne bagamba lwaki Bobi Wine aina amaanyi bwegati nakulagulo Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yabadde iganga bino byana kuwasa nnyo abakulu bano okuli Dr. Warren Smith Kifefe Besigye ne timu ye ne bagamba omusajja akyalina amaanyi akyali bwati kyetu ino kola kwe kumujjawo bo baali balowooza nti Bobi Wine agenda sirika era agenda kuva mu byobufuzi okuva akalulu ekaggwa ne bajja ne bamugulira abantu mwalaba olukwe lwa Frank Kashumba n'olwonna Dr. Besigye yalulimu ne pulani ze nga Kashumba avume Kyagulanyi balage nti Besigye yagenda okulwana era Kashumba Dr. Besigye yakuwa miliyoni 300 okuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu mujukira bulungi Frank Kashumba bwe yavaayo ng'avuma President Robert Kyagulanyi Ssentamu yafundikiranga nga wana Dr. Besigye era Dr. Besigye script zonna esuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omuwaayiriza n'omuteekako ebigambo ebijweteke Dr. Besigye yakiinamu omukono olukwe luno Mayor Sempe wa Kiyimba yabategeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu alina gates bbiri kwezo geti bbiri waliwo omuti gwe basobola okulinnya ne bagwa munda Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'abanga ali mukola exercise bamusaanyeewo era kijja kuba kibataasizza kubanga bagezezzaako okulaba nga boogera ne Robert Kyagulanyi Ssentamu ye n'abategeeza nze ndi ku nsonga za Uganda ndi ku nsonga za kunula muntu wa wansi abanyapi bano n'abanyamulenge munnange ne bagamba tukoze tutya omuvubuka ono akyalina emyaka mingi ate stamina dokita bulijala gazibuze so abakulu bano ba ntegezeddwako baamazeddwa okufuna diary station eyamata agava wantu ewamu President Robert Kyagulanyi Ssentamu muganywa era ng'omukyala atunda amata bamuwadde miliyoni 7 era amataago maze okwala atinga abagatwala temugezane mugane muno n'amataago obutwa bugenda kuteekebwamu ekyokubiri President Robert Kyagulanyi Ssentamu Tone sempe wa Kiyimba bagenda waliwo akantu waliwo akafaawo ng'ona atera okuwetewo ewantu awo watekebwewo amataala baba se waliwo akasikiza we basobola okuteegera bakutuseeko obulabe kubanga bagenzo kira bantu mu kaseera kano oli nsonga era oli kizibu mu lugendo lwabwe olw'okufuuka abafere Michael Mabikke diru yenu kanjogere owulirize bulungi
Mike Marike ne timu yo mu meeting ya tuteka sangat olunaku lweggulo mwatesezza ebigambo bino byenjagala bannayuganda bawulire era ense bategeere. Mike Marike yategeezezza Samota Lubega Mukaaku, Suleiman Kidandala ne timu yaabwe eyabagezigezi era ababbi abafere nti Bobi Wine bwe tumusaanyaawo akaseera kano ensi tegenda zuukuka era abantu bajja kulowooza nti munnange Bobi Wine aba ADF n'abantu abalabe bamusaanyizaawo ne bateekateeka ensi teno era gyetegeddeko bano abasajja bagenda kwefuula abo abalwanirira nenga mission ya kutta Bobi Wine. Basa se ne bagamba lwaki Bobi Wine tajja ku street, bwajja ku street ne bamukuba amasasi omusirikale ne bagamba yakikoze nga tagenderedde. Bobi Wine bwajjayo omutwe era nzijukiddeko nti baali bateeseteese mission lwakuba abantu temwakyegendereza. Bobi Wine president weyali ava ku CBS waliwo akantu akaayita ku mmotoka bangi temwakategeera naye ntegezeddwako yali bomu lwakuba teyabaluka. Bwe yali ava ku CBS olukwe luno lwali luseetingiddwa ng'abakulu bano mwalimu aba ISO ne nga bakolera FDC ne Dr. Besigye nga baagala okumalawo Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wulire mboozi, Robert Kyagulanyi Ssentamu, ddayo mu mawulire ag'olunaku olwaleero. Meya we Kasangati abadde ku mwanjo nnyo era weebuuze mu bannabyabufuzi bonna lwaki meya we Kasangati. Tone Ssempe Kiyimba ono baamulese mu ddiiru bamulage nti ali mu kintu era bamuwe mission egenda okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu.